Weba lenyo guache kumi de kumukutu The Buzz UG. Wano wetu sinzi ilani tusobula kuwanga tukutusako esonga ezenja ulo na dalamu entertainment, current events na sports. Ilana we atanawa kusubscribinga. Ngena kujukiza anti subscribinga. Onyigene kwa deka notification. Awosobulu kuwanga ufuna updates season na wano ku The Buzz UG. Omwogezi we chibina echa FDC Semuju Ibrahim Nganda avuddeyo nalabula buli muna Uganda mu bitundu byegwanga ebyenja olujo wangalira avuddeyo nabagamba nti mwino kumanya nti mubera extra vigilant tumanye nti tubera extra vigilant tubere ku alert tusobola kulaba ntulwanyisa ebikola ebyobutuju ebigenda mu maso mu gwanga erya Uganda era agamba nti naffe tulina okumanya nti twenyigira mu mulimu gw'okulaba ntulwanyisa ebikola ebyobutuju tukolerewamu n'ebitongole ebya security. Era Semuju Nganda agamba nti songa lwaki ayogedde kino agamba nti President Museveni ng'ayogerako eri eggwanga ku lunaku olwa Saturday yavuddeyo nakkiriza nti kituufu ebitongole bya security tebabeera ku alert babeera bebafu bo bavaayo ng'obuzibu already bumaze okutuukawo. Agamba nti President Museveni yeke nyini yavuddeyo n'agamba nti aba security bavaayo ng'obuzibu bumaze okutuukawo era yisonga lwaki agamba nti buli muna Uganda tulina okumanya nti tubeera ku alert tubeera vigilant tusobola okulaba ntulwanyisa ebikolwa ebyobutujju ebigenda mu maaso nga bwe kimanyi nti sawa zino bomu zize zibwatukira mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo era abannayuganda abamu bakafiriddemu abamu bavuddewo n'ebisago by'amaanyi tulina okumanya nti twegendereza. Boba oina ekintu kyolabye ekitategerekeka genda otegezeko aba security basobola okujja balabe kiki ekigenda mu maaso. Era agamba nti esawa zino tuyingidde festive season naye agamba nti bannayuganda bali ku pressure ya maanyi bali ku panic tebamanyi kiki ekigenda mu maaso olw'ebyo ebizze ebigenda mu maaso n'okubeerawo mu ggwanga erya Uganda. Era agamba nti esawa zino abantu abasinga tebagala na kulinya bus kubanga waliwo bomu eyabwatukira wali mu Swift bus era mulimu abantu abakafiramu era yosonga lwaki abantu tebakyagala kukozesa bus abantu tebakyagala kutambula kugenda kwa mu byalo kukola business nga bakozesa bus oba ne motoka endala nga batya okulaba nti bayinza okufiirwa obulamu olw'ebyo ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Era avuddeyo n'agamba nti bwoba okimanyi nti okola mu public place ekifunga nga katale olina okumanya nti wegendereza wekenenya ebigenda mu maaso mu katale bwoba olabye omuntu nga tategerekeka olina okuvaayo otegeze aba security bwoba olabye ekintu kyonna nga tekitegerekeka vaayo otegezeko ababuyinza tusobola okulaba ntulwanyisa ebikolwa ebyobutujju. Era n'agamba nti bwoba okimanyi nti okola mu taxi park obo oli muvuzi wa taxi oli conductor olina okumanya nti nawe wegendereza ochekinga emigugu abasabaze gye bajja najo tusobola okumanya tulwanyisa ebikolwa ebyo ebigenda mu maaso ebya bomu okubwatuka. Era bwoba olabye omuntu nga tategerekeka era tegezako mangu bekikwatako bajje balabe nti batereza embeera mwe aba buses abakola mu bus park namwe mubere ku alert abavuzi ba boda boda totwala musabaze soka ochekinge emigugu gyalina ojja kutwala omuntu nga emigugu gyalina giri mu bomu. So byebyo Semuju Nganda omwogezi w'ekibiina ekya FDC byasobodde kubanga ategezako bannayuganda tumanye nti tubeera ku alert tumanye nti tulwanyisa ebikolwa ebyobutujju ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda tusobole okulaba nti omwaka tugumalako ng'obulamu tubuyina era yisonga lwaki agambye nti tulina okumanya nti tukolera wamu n'ebitongole ebya security. The Buzz UG naffe we tuli okulaba ntukutuusaako ensonga ez'enjawulo gucho ino kumanya nti osubscribinga bwoba tonaba kusubscribinga onyigene kwa deka notification chikusobozesa okufuna updates zonna kusonga ezenjawulo.